Atseyemo tu omukyala anobye mu maka. Bobi Wine abimusobedde ebya Barbie Kyagulanyi okubeera mu nsonga zino nabyo byeyongedde okulanda. Tubaniriza ku mukutu ogwa PROJOURN Media ate nga tubawa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Omupya subscribinga era video ogilikinge tulabike nti ate mwatu tusimbula essaawa zino. Amawulire aga circulating ku social media simalala wabula gegomo chala amanyiddwa nga Barbra Kyagulanyi ate motu Bambi okubanga yalemereddwa ensonga ezamaka. Kino kyaddiridde okubanga te waliwo embeera ebadde etambula naddala mu maka g'omukulu Francis Zaake ne mukyala we amanyiddwa nga Bridget fena tumanyi tibano bakola ate omukolo ogwali ogwamanyi emabegaka awo. Mu mbeera eyo Francis Zaake yagenze nasindika lawyer we amanyiddwa nga Marvin Saasi ate mwatu nayolekera e Bulaaya asobole okugenda okusisinkana omukyala we eyadduse ate ewaka ne agenda e Bulaaya. Omukulu Zaake ono kigambibwa okuba nti ye annyonnyola n'agamba nti ensonga zino ate yali yazirekera Barbra Kyagulanyi ayogere n'omukyala we mukyala we aleme kunoba mu maka kudduka genda Canada. Era mukyala wa Bobi Wine Barbie azze akola omulimu gwe ngayogera nono omukyala naye kirabika omukyala eyenga ye yali yetamiddwa ebikolwa bya Francis Zaake bikolwa ki uliriza. Mumbere yemu omukulu Francis Zaake ebizuse bize biraga nti mukyala we aze amususpectinga nti alimu obwenzi. Bwenzi ki? Nti omukulu Zaake akola obwenzi naddala ku bawala abato abali mu kibiina kino ekya Nuupu. Ensonga ziwulidde era mu mbeera eyo meetings zatandika okutuula ate wali ewa Bobi Wine makage kw'otadde ne Busabala nga bagezaako okutabaganya kapa eno ereme kufuna bizibu nga bino. Naye so se zigamba nti ate mu mbeera yemu Barbie yagenda okizuula nga n'omukyala ono Bridget takyettanira bintu bya Nuupu yadde n'akatono ate nga takyettanira mikolo gyonna gya Nuupu nga kwegamba ye buli kimu kimutamye. Naye batuse ne bagamba nti wandibaawo akabadi k'okukyusa omukyala ono Bridget nga bwe bakola Birigwa omusajja w'omukulu Museveni we yavaayo n'omusimbi ate n'akyusa mukyala wa Birigwa timing omukyala neyefuulira bbaawe kukakana nga maka gasasise. So gebikyali ku Francis Zaake essaawa zino omukyala akyalemeddeyo e Canada abaana yabalekera bbaawe yabasuulawo katugambe. So embeera ekyagenda mu maaso katwetoolole mu katono ate tujje kuba tukomawo ate tukuwe updates oba follow up story ku nsonga eno media omupya subscribinga.